ndi wano okwetondera okuva ku ntobo y'omutima gwange Hon.Mohammad Nsereko bambi mwetondera olwa live eyakoleddwa ku channel yange ya TikTok we nakyazizza abantu abalala bangi nekyalalizaamu presidential advisor on Masaka affairs Mukyala Nameere ndoza bambi yamwogeddeko ebintu ebitabadde bituufu ate nga biweebuula ekitiibwa ky'engaomubaka wa parliament nalabye Nsereko ng'atiisatiisa abantu atiisatiisa omukyala tigunyabo kenaakukwatako ogenda mukola kize si gwafukirwagali ogenda mukolaki bwe wamusangayo ku kkooti lwaki kyewamusuubiza okukola tewakimukola nze sikiriza mu kuweebuula abalala oba okuweebuula abantu ne lwakubadde ffenna ensi tugiraba mu ngeri ya njawulo ate ffenna tubeerako ne sites zetuwagira kati nga musango gwa Haji ne Hajjat ndoza gwe twabadde twogerako Mukyala Nameere ndoza n'abaakubi yayogedde ku Hon.Mohammad Nsereko ebitali bituufu Hon.Mohammad Nsereko nkusaba onsonyiwe nga moderator ndabika saakoze mulimo gwange kimala ku moderatinga sheyo naye nga bambi I'm so sorry it wasn't intended tekyabadde kiteeketeeke kuyisaamu maaso ndoza Mukyala Nameere ayinaku n'abantu abalala bayayogedde musheyo nga baamaanyi nabo abataakifunye bulungi so nabo mbeetondera mu ngeri omwebe endala but I let people to give their opinions but in the manner that does not defame others so Hon.Mohammad Nsereko I'm really sorry and I have made it public kwange era ebyayogeddwa byabadde ku social media era nange nakoma ku social media okutereeza ebyo so ku TikTok yange nkyaza abantu bangi bannabyabufuzi ba businessmen abasuubuzi people from walks of life nze omulimu gwe nkuba gwa kumodoratinga show okulaba nti etambula mateeka agatuwebwa UCC so kyendowooza nti tekyakoleddwa bulungi but I really apologize era Hon.Mohammad Nsereko nkwagala nnyo it is bad mwebale nnyo.